Mujebale, manja nze waso Emmanuel. Mbele okuba nkutuusaako byolina okumanya ne byotategedde. Nebiwategedde nga tewabitegedde bulungi. Bwe kitu bwe kiri. Mbalamusiza ne mbabuuzaako ne mbatumirako mu linnya lya Yesu Kristo. Mugamba mutya? Omukyala Nakiyemba Rashida okuva e Dubai Marina. Dubai Marina. Nkutumiddeko nnyo. Ampulidde ku Nakiyemba Rashida. Mugambe Emma yakutumidde. Uli awo ku Dubai Marina. Kakati njagala nalire ku mboozi ebintu bizibu. Omuwala Kenya amanyikiddwa nga Akunava Harriet. Akunava Harriet ono yatuulidde emboozi y'olugero era ali mu kwetonda n'okwenenya. Yeenenyeza abasajja bonna abaamwebakako, abaamweganzikako. Okusinziira ku list Akunava Harriet gye yafulumizza omwana omuwala ono okuva e Kenya. Yalaze nga yeebakibwako abasajja 5,000 abamweganzikako ne bamukolako ebikolobero. Okusinziira ku Akunava Harriet agamba nti abasajja bano bonna bonna baamwebakangako nga tebalina kapiira bamugenda nkola ivu. Agamba nti amaze ebbanga mulwadde wa silimu. Obulwadde bwamukwata yanyiiga nnyo ku mutima n'agamba kaabalwaze. Era bw'atyo kigambibwa mu ye awulira alwazza abasajja abali 5,000. Kyeyakola ekyafaayo kyali kimu. Kudira buli musajja amwebakako nga wamunotinga nti ono yaani yegundi. Ono yaani yegundi. Mu lisiti y'abasajja 5,000 Akunava Harriet gye yafulumizza e Kenya mwabaddemu abasajja ab'enjawulo okuli abaana b'oku campus abayizi abadde basoma. Okuli abasajja bavuga emmotoka ba trucks, ba businessmen, kuliko ne ba MP, balamba, ne ba minister e Kenya. Bwato Akunava Harriet n'agamba nti ye ng'omuna Kenya. Atuuse n'awulira nga obulamu takyanakyayinza butwala n'agamba ka yayitondere buli muntu gwe yatega ennyeebwa n'amwebakako nga talina kapiira. Agamba nti mulwadde wa silimu kino ekimugyeyo avuddeyo ajje akikole olw'obwagazi bw'okwagala okutaasa eggwanga lye. Era bw'atyo n'abo abasajja bonna abamwebakako amagezi na buli agenda okulaba erinnya lyo ku lisiti gye yasomye ng'oli we Kenya n'abawa amagezi bagende mu ddwaliro beekebeze balabe oba tisi balwadde baki basirimba. Anange Afrika enyuma mbadengera bagamba Kampala ne Nairobi ensobyeko oba okitegeera omukyalo n'afuna variety abasajja kido gwepankamba oyenze nnyo nga tonaweza yadde abasajja abasatu mbunaawe yeeta omukazi yabakiddwako abakazi meka abasajja 5. Bitano ibamwe baseko na mekinga shua ntibuli musajja amwe bakako nga talina kapiira. Era line subi nti wachile kubita anabu kuliko nga bina abalwadde ba silimu okitegeera. Era bwatu n'agamba nti ye asazeewo yenenye maaso ga Katonda maaso ga buli muntu n'abasaba buli anagenda ku Facebook page ya Akunava Harriet n'olabamu erinnya lyo genda weekebeze. Obedde amekinga shua nti annyonnyola amanyago gombi ne Jehova nagambe singa abadde we Kampala gwandi buzasala yabekinze shua annyonnyola gwani wamwe bakakodi kitegeera ne wa Jehova ngeza okunonya listi yeno weli njibaitire muko mukaga sensi wetuse n'abantu okumanya batabuse omwana omuwala ono yagambye kyekiseera yenenyeza ebintu binayagala abikyusemu. Era mbadde nsaba yino wano list njifunye bulungi nnyo. Nsaba obeera attentive wenza okuba ng'oli wano ng'oli omu ku abo ngenda kusereko batono nnyo beyawandise muwanda bulungi figa bweri kuliko bawano wammanga asooka ku list bamuyita Opicho Evans wa Kikuyu campus ono wa university third year yamwebakako Mururi wa fourth ya Kikuyu oyone bamulya Makoli Elaudi ono wa main campus bado na ba student Abrani Mrugwa ono wa Kenya Science Karanja Tuku Owil Owayo main Swale Adams Kikuyu nyabo aha ono wa main Makwala ono wa Pakalandi obo kitegeera ndabako Peter Mutida ono wa Kabete. Bobo ina bao, ba boyfriend wa mkwano wonga avele Nairobi. Mugamba agenda akebele kulisti eri ku Facebook. Mwetu watadama nyaga mwe.
Buli amanyi nti wali ako ku mukyalo ono akunava Harriet. Oli mu miwunyo. Ah, genda okebere. Noja mukwano gwali Nairobi omugaye gundi wekebere kawo. Ah, ku listi ya mwana mwalo ya yabasajja bitano. Baka kasanti yabasiiga silimu. Wezule mango bude. Bichara gama tiyadi agade mufe. Tiyadi agade mutuko kuchizu nati mulibubi. Ngo bude buwedeyo. Abada asaba. Buli muntu woli. Ngo olimu Kenya. Wamu East Africa wete reze. Chine gezinzo kwa ngalimu na Uganda. Nengo wasalimbira ke Kenya. Owe chite gira. Kulistio kasa wekebeda nga kuhuli nyalo kweriri. Genda wekebede mbu wangu. Oinzo kumaliza nga munda angejikono nekete. Listio no mwala kubadeko neba MP. Kubadeko neba minister Kenya wano. Banyabi ya bufuzi baba subuzi na bala banji nyo. Ato kusinga ba student ba university. Buli antega ngechiba tupa mpako mpako. Toliza ala kalima ngamua mpako mpako. Toliza ala kalima ngamua. My friend. Mubele mnuji.